Okay, tukomyewo again mu program omudala lwa mukaga saa 8 mpaka saa 9 tuba tuguse ne tukutusaako engeri business esitambula mu kibuga ayine tusalira wamu amagezi. Mukadde wange ali awo nkulaba siba amanyago. Amanya gange nze Sekitoleko Grevin. Ozanya firimu? Nedda sebo. Ntunda firimu. Otundira ludda waggwe? Mu kizimbe Zai Plaza ku Loom Street mu Kampala. Mukoze sente awo? Muganda wange nakuze temukyali sente. Sente zibula kufuluma nga ziriko jjingo. Sente temukyali. Kakati ensonga etuleese olwaleero. Essebo. Ensonga ya mulimu gwaffe. Kankujjukize mukulu Ntege. Okay. Omulimu gwaffe gwe tukola okusinga gujjudde mbavubuka. Kituufu. Abavubuka abasasula we bakolera. Amusasula rent. Tusasula rent. Tusasula amasannyalaze. Tusasula KCC. Tusasula revenue. Buli kimu kiri license. N'ebintu byonna bye tukozesa bijjibwako omusolo. Okay. Naye abavubuka beewaayo ne baba bavumu ne bakkiriza ebyo byonna babisasula basobole okunoonya ekibabeezaawo. Abavubuka abalina famire balina be balabirira nabo bennyini abamu baabana ku street okujja mu mulimu ogwo mukulu Ntege. Naye tusanze obuzibu nti mu mbeera eyo okubanga tusasula ebyo byonna ninnaffe bennyini tetuli safe. Okay. Nti osasula license naye nga tomanyi nti oba enkya bagenda kujja bakima ebintu byange babitwale. Ne baani abatera okujjira ddala exactly? Abatera okujja beerimbika mu bina Uganda. Baani abo mulinako face ze mumanyi nti kati nga mwami gundi? Face weeziri. Nga mwami ani? Weeziri era n'ebipapula ebimu tubirina. Okay, nja bibuuza omukulu ono gwe ninayo. Gw'obadde otesa ki ekiba kikolebwa? Kati nze ensonga yange eri bweti. Ndi nsaba ab'ebina Uganda kuba ensonga eriwo enkulu yakuleeta bo bagamba nti firimu y'omuzungu eremesezawo mu Uganda. Nti y'omuzungu bwejja eremeseza abo okutambula. Bo bagamba kyokka nga ey'omuzungu erina kyeyambye by'ekina Uganda. Etya mulimu ez'ekina Uganda ze bazze bakola nga bakopa ey'omuzungu. Ne bakwata footage ng'eya Van Damme bagiteeka mu kina Uganda. Naye nga bagijje mu yaki Van Damme. N'olaba nti omuyimbi asaba kolabo afune mileage. Kati n'eno firimu nayo ewadde ey'omuna Uganda ki mileage. Wabula ekiriwo bo bennyini batuule tuba tutuule wamu twogerezeganye tulabe. Musale amagezi. Tuba tusale amagezi tulabe engeri gye tuyinza okusigala mu mulimu guno. Wabula si kujja buzi kukwata bintu kubitwala. Tuli mu kutya ate nga tetuli babbi. Buli kye mulina mukiina mu mateeka. Tulina tukina mu mateeka. Era emisolo gyonna tugiwa. Naye lwaki tubeera mu bwe mugenda mu b'obuyinza babagamba ki? Obuzibu bwe tulina buli bwe buti nti abaami bano baayita mu b'obuyinza abasinga. Kati abamu ne babanga abakitegeeramu abalala bwe bakifuna kwegamba kale kangana nti bakozesa abantu ab'enjawulo. Nti asobola okubuuka CPS wa abaserikale n'abakima ekibuye oba n'agenda wa enaggulu wano wansi wano ensambya oba n'agenda ensambya n'afuna abaserikale naye ng'ayise ku CPS oba ne bakwata omuntu ne bamuyisa ku CPS ne bamuyisa ne bamutwala Jinja Road. Kugamba n'abamateeka abamu nabo balabika babakozesa mu butamanya. Okay. Mpeera mukulu ali awo ensonga zitegerekese bulungi. Seba amanyago. Amanya gange nze Walulya Ivan. Walulya Ivan. Esebo. Nkulaba olabika okuba tteka okufa. Wazanya firimu ki? Sizanya firimu. Wabula ntunda firimu n'entunda n'ebintu ebikozesebwa mu kukola firimu zino. Kaakati kiki oteesa gwe nga ku mulimu bwe nguulidde? Nze nga bwe nteesa abantu bano bo engeri gye baagala tujjawo firimu zino baba bali ku kintu baluka ekintu kibatamanyi gye kikola ki kigenda. Kuba kati nange nze kennyini kamu okwogera ntunda firimu ezo n'ez'Abannayuganda n'ezaki n'ez'Abazungu naye ez'Abannayuganda zitambula ku peesi ntono. Lwaki? Kitaka omutendera omutindo gwazo. Era omuntu ajja kugamba n'omulaga nti nawe ez'Abannayuganda wano nawe neki n'Abazungu wano n'ebinayi naye kuzidi zitambula ku peesi ntono. Tubagamba nti osigazeewo ziri zokka tesobola kuyimirizaawo rent gwokola ki. Abala balina kuba nga bitambulira wamu okusobola okulaba nga bikola ki bisobola nga bitambulira wamu kubanga
nga bisobola otundika paka bebituuka mutindo abantu gwe baagala bisobola okuba nga bitambula ku pesi bakola ki kwegamba demand abantu tebazaagala bulungi ziraba anti bamaketinga bubi abantu abasinga tebabitegeera bulungi tuka ku firimu agamba ate nani yagizannya tebabitegeera tuka ku firimu nagamba hampeeri firimu gyenkola ki oba ab'emurembo alabe muswaziniga alabye mwani ate baze bagikubira akalanga okumala ebbanga nasala watu alemu erija zakola ki ategeerako bulungi nkweyanziza chairman ebintu obiwulidde baani abo specifically betuyinza okwogerayo tutuule nabo ku mmeeza nti nga gundi jingo bado soko jinga ndoza yabayagala mukama wange mukulu n'oludini twongera okwebaza okubeera nga tuli ku mudaala ate gufuutukidde ddala ku mukutu gw'ensinga okwesiga mu ggwanga wadde nga n'emirala gyegiri naye mukulu n'oludini ensonga zino era zitambula nga firimu bwetambula firimu eba etambula kizibu okulaba ku kibanda alabika eggwa bano abaami abali mu local movies bakibanda amaaso ku maaso era nga tuludde nabo naye kino ekintu kye tuliko engeri gye kiri nti kirabwa abantu bangi era gavumenti ndaba abakulu nga boomenye awo nze mba sirina kyenyeetaaga kirala singa babongedde okuzuula bino naye tukusaba mukulu n'oluddiini wano wagazi tukusaba oyite abaami bali obasse sayidi eno baani abo ab'ebyenna Uganda ekibiina kyabwe bakiyita batya balina ebibiina bingi naye balina ambuleera gye batambuliramu oyite naffe sayidi eno ffe kyetwagala okwongera okuluŋŋamya eggwanga twagala okwongera okukakasa nti tuzze tulwana okulaba nga firimu eno ebaawo naye ng'eyise ku mutendera omutuufu ey'ekinnayuganda kuba olutalo luliwo kati lwakatale maketi eriwo ffe tugirina bw'otuuka nga byakutunda firimu ffe tugirina era kyova olaba nti ffe pudity eyo ekibiina kyaffe ekiriwo okukuŋŋaanya nga kigatta abatunzi ba firimu nga kigatta ab'ebibanda nga kigatta abazizannya nga kigatta abazoogerera saako n'abazitunda twakitaddewo okwongera okubakakasa nti ffe twagala ebintu byonna bitambule naye nze nga nze ayogera omu ku bantu abaze batambula tunoonya ekintu kino kitambule nali mpiseeko ku mannya ag'abakulu abali mu firimu ezo ez'Uganda bwoga tusabira tugenda gakubuulira ne tusinkana ku meeza ki nga siteesa nga Jingo ayagala okufuna mu firimu nzekka wabula bannayuganda okutwaliza awamu ne bebi gwe tuleese ow'ekinnayuganda abenga naye ku maketi atulako bulungi olwaleero siraba nsonga lwaki n'oluddiini nze ŋŋaana okwogerera firimu y'ekinnayuganda ng'ogireese eri mu luzungu oba mu lulugwalo oba mu lukyoli nga ngenda gigandawaza sisobola gaana naye ku experience gye nnina nafunamu obuzibu nti ezimu gye bazanye mu Luganda so agyogera mu ki mu Luganda naye obayo era bannanga ate abasobola okugikola ki ogyogera nabo boogerezi kati ffe kyetweraliikirira nti olwaleero etteeka eryajja liba likwata ku baffe abali mu nzungu oba bali tebabavunaana kuba ogenda okulaba ekibiina kyonna abakulu bennina mu kibiina kyaffe pudita ekigenda ekitambuza bizinensi yaffe nga bwetambula bonna babasibye bavaluzira abamu emisango giri mu kooti tugenda bakwata omuntu nga bamuvunaana omusango mulala kuba tuntu kyatandikira ku poliisi wekituuka okuyingiramu minisita bakozesa ensobi minisita ffe mu firimu tutambulira kumu ne gavumenti titunoonya ebintu ebigasa abantu abavubuka abantu abakulu tusobola okutambuliramu ne gavumenti kuba firimu twaziraba nti zirimu okubuulirira ate tusobola okubuuliriramu ne tutambuza buli kimulungi nkweyanziza Jingo esebo chairman ensonga za Jingo oziwulidde kati nsaba ompumbire program oyogere otuukize n'obubaka eri bekikwatako ssebo era otubuulire mmwe musangibwa ludda wasinga gavumenti enza okuba eyagala ku ensonga ezirabye eziwulidde eyagala kujja basanga luddawa tusooke ne gye musangibwa akadde kanza otukwata right now offices zaffe ziri ku Zai Plaza wano mu kibuga wakati ng'okkirira okupaaka enkadde at least bw'osobola okuba nti bw'oba oze ku Zai Plaza n'obuuza chairman sometimes situulawo kubanga nina emirimu gyenkola gyange nganze
naye ate abakakiiko bakola ki office eri kuki wo wenyini eri waggulu ku floor eya waggulu esembayo waggulu but still era ndoza nja kugamba na buli mwana ali ebweru kubanga nfunyeko ku masimu agawerera ddala nga bannaffe batukubira amasimu chairman tufunyeyo ekibiina gundi kirugambye temusulawo enkya nga tumwewandiisiza twagala licenses manya twagala biki so far ekisinga okunuma abantu bano ng'abaana be bakunyonyodde tibasasula license basasula emisolo gyonna rent biki so nga government tenaba kuvaayo negamba nti guno gwe musolo abafirimu gwe tugenda obbongerako naye ate tufunyeyo buli agolokoka neyeetonderawo ki office kye ng'ajja nga atandika okunyigiriza abaana naffe mutuwe license so until the government ng'evuddeyo negamba nti okuyita mu UCC tugenda kwetaaganga omusolo bwe guti kuba ffe tutwala abantu bano okuyita mu kibiina bwe kiti okuyita twetaaga omusolo bwe guti we haven't seen any gundi evaayo negamba nti twagala omusolo bwe guti apart from the people who come out nagamba so mwagala UCC ekola etya ejeba ebere number ffe gambe nti nomujja kudiringana na kibiina kino oba na bode eno gye mujja okuwanga sente weziti abaana bano nkiwa tebalina buzibu okusasula musolo ogwo mufo ky'obagoba mu business mu kifo ky'okutandika obbanyigiriza babagobye babazizze na omuvubuka olunaku lwaleero omukulembeze w'eggwanga bw'avaayo n'agamba nti kati wetwogerera ebitabo biganye yessaawa tutandika okukozesa omutwe nati mu mateeka mutandika okwetonderawo emirimu mu mateeka tukiriziganye ffenna amazima go gali nti firimu y'omuzungu tetunaba gifuna mu mateeka naye ate omuzungu tanna complaininga bano bamuyambako complaininga ate ababadde inspired ku lwekyo ekibaddewo oba omuzungu gyazanye ate kati bebagezaako okwagala okunyigiriza ey'omuzungu bakola batya bagiteekerewo mu mateeka bo bagisoloza abina Uganda bo bafulumiza ddala amateeka saidize nekawinke ey'omuganda Uganda okusasula siiro n'eya western olina okugisasulako siiro kati tunabakakasa oba bo bazifuna bazitwala luddawo so bintu bikyali biwanvu oba tubadde tusaba omudaala guno gubakiyitireko nja kukomawo nja bakomyawo chairman so nkusiibudde oluno mpozi ng'olina akatalekeka nze kye nandisabye nga tetunaba kuddamu ono volongoto kubanga kambeere w'amazima nga mukulu jingo bwakunnyonnyodde kye basooka okukola bakwata akakiiko konna bakwata amateeka ne babateeka mu ngalo zaabwe si bamateeka naye akakiiko akatwala omulimu guno kakiiko kyako aka firimu konna wenjogerera bonna babaddeko mu kkomera buli yeefuula mbu atereeza mulimu buli yeefuula nti atereeza mulimu you become a threat the next thing kukwata kusibako ebitaliiyo baani abo naawe batya kitegeeza batuufu ngenda kukoma wano era sijja kusukawo gubadde mudaala ndooza bekikwatako mubawulidde waliwo omwami gwe bayita Bosa Serunkuuma ne wabaawo muzannya binna Uganda waliwo poliisi mulimu kitongole kyekirala Uganda Film Council waliwo Benon Kibuuka n'ekibiina kyammwe ekyo mulina gye mwekubaanye okulemesa bannammwe okufuna akawogo ndoza mwanditudde ne mubanga muteesa ani mutuufu ani mukyamu UCC nojja noteeka amakanda ku ground mweraba